Ngenaku zo mwezi 13 mwezi ogumunana omwaka 2018 yali deliver Robert Chagulanyi Center mu Yasin Kawuma yakubwa amasasi mu bitundu bya Luwa abasirikale abejje ku mukulembeze w'eggwanga lya SFC mu kanyulagano akaliwo olw'enkungaana ez'okunoonya obululu obw'okujjuza ekifo ky'omubaka w'ekibuga kya Luwa akawangula Kasiano Waduli. Bannakibiina ki National Unity Platform Yasin Kawuma bamutwala ng'omuzira waabwe era kinonoozebwa nti amasasi agaamukubwa gali gaakutwala kati pulezidenti waabwe Robert Kyagulanyi Ssentamu nga ne ku kitebe ky'ekibiina ekifaananyi kiwe kiri era y'omukubazira baabwe mu kaweefube gwe baliko okusuza NRM entebe gyemazeemu emyaka kati 38. Kijikunukirizo kwira emyaka mukaaga bukyanga Yasin Kawuma attibwa mu bitundu ebya Luwa wabulanga bitera okubeera mu kufiirwa abantu bangi basubiza bannamwandu ne bamulekwa Yasin Kawuma era nga akaseera we kayitawo babeesamba nanti bangi ababasubiza baba wabyoya byanswa. Osinza ku nnamwandu wa Yasin Kawuma atandise na kutunyonyola embeera gy'ayitamu ne bamulekwa abasatu babe yamuzaalamu. Naye kati ebiro byatuuka ne tubeera nga tetukyalabayo ku muntu yaffe. Awo ne mbeera mu bulamu nga bukalubira ddala. Unategeezezza nti nga bamaze okuziika Yasin Kawuma abawererako n'okusingira ddala bannabafuzi abaamannya baamutuukirira ne babasuubiza ensi n'eggulu ku by'okuyamba ku baana be. Abamu. Abamu natuukangayoko naye ne batampisa bulungi. Ne siddayo kubanga sijaga nti bonna simanyi we babeera abamu manyi ne gye babeera naye sikyasobola kugamba nti nzireyo. Obulannamwandu wa Yasin Kawuma agamba nti abaatuukiriza ebisuubizo byabwe n'okusingira ddala ku by'okuweerera abaana abawerako baabeerabira dda. Naye abeeyo amabambi baali bangi naye tomanya ne buli muntu abeerako n'emireereeto n'okwerabira okiraba. Kati akaseera akaatuuka era omuntu bw'afa yenna amala ne yeerabirwa. Kati bambi ndowooza abaasuubiza nabo ne beerabira. Okuleka Dokita Ndi wala n'ono. Olw'embeera eno, nnamwandu agamba nti ku baana be abasatu babe yamulekera, babiri tebaasobola na kutuuka mu siniya ya kuna ne bawanduka mu ssomero era nga kati batoba nansi. Omulenzi omukulu kati era ye n'ayingirira butipa obw'omusenyu. Era yakola ku musenyu awo. Owokubiri waali ewaka omuwala. Teyandikoye singa sente zaaliwo. Teyandikoye naye kati yalabanga. Sijja kusobola. Kati enanga pushing ono. Nzereka nsigale. Namwandu agamba nti ye n'abaana be ebyobufuzi bibawunyira zize era nga ku baana be ababiri abaatuuka dda mu myaka egyesalirawo bali ku byabwe era beesonyiwa bannabyabufuzi. Kyewuunyisa kale naye kye njagala nkulaga ekifaananyi nti essuubi lyabakola ki? Lyaggwamu. Namwandu wa Yasin Kawuma okututtolera ebyo bibadde bimutudde ku mutima tumusanze mu kifo abadde wakuŋŋaanidde abamu ku bannamwandu ko n'abamu ku bantu abadde beetaaga okukwasizaako kusoma kw'abaana baabwe nga bayita mu kibiina ki Women Health Care Development ekibadde kiteeseteese olusinkano luno era ekizi kiwerira abaana era nga namwandu agamba nti alina essuubi nti olunaku lumu omwana we alitikkirwa n'asamba gawuni ng'abaana abalala kubanga akadde konna alindira ebinaava mu bigezo bya siniya eyokuna abayizi bye batudde omwaka oguwedde nga n'owe yabaddemu. Akyomu mwali owange era neebaza Katonda ne neebaza Dokita Ndi Walana bambi nayanfu